na Uganda abaganda ngoma bakubuga bambi olabika tonda bakula ababaka bayagalanga ofisi yongo lilo bana Uganda abaganda ngoma bakubira aliwo abantu bakubuga bambi yerabira nti abantu beyi wa mu ofisi olokuwa oli lead of the opposition enduluze bakubanga bazi kubanga lwakuba yali leader of opposition omuntu yekaya galampugo mmanyi mami wange simayi bakyagalampugo oyo era nabadde masaka na gamba ati ate ye kira ku mikolo babira muita yali genzi mami wange yala nyompuga nti era ne mukulonda singa abadalo yali mukoze yali mulonzi mpuga yerabira mpuga the person mpuga the MP and mpuga the leader of the opposition. Do you think he was disappointed? Very. Era yakoze statement na gamba nti kulono wategedde mikwano je kati kiro abuganda yo mulaba Charles Peter Mayiga saba sajja lwali sima namujja kubwaka tikiro lwajja okumanya ensi nti bali baagala ofisi ya katikiro si Mayiga lwajja kimanya agwajja kiga kati ffe otutiira abatalina ofisi ezo naye nga bulijjo we tuyita abantu batulaga okwagala okukyasinze vuga nti yayize bingi nnyo Archbishop Ssemwogerere tiyalabisi vika jone yazi ekifemba yo my favorite nze bishop kwensinga okwagala bamuyita jumba omukolo gwabadde ne bwewandula amalusu gatuuka ewuwe tiyalabisi kyabadde kiraga kikino yawedde ekisooka ba strategist ba mpuuga beetaaga goba ekisooka it was wrong okukola thanksgiving mukaseera kano Ssaabasajja Kabaka embeera gye yalimu teri agimanyi ekyo kyali kikyamu ekyokubiri thanksgiving nga weebazaaki ekyafembi eyo mukola mutya drive nti mpuuga ayingire ayite mulukaya mpuuga yalingidde nga musota oyo ye munnakibiina ki NRM Frank Gashumba agezaako okulabula mwami mpuuga nti kyeyakoze yapapye nnyo kyeyakoze yadda atestinga kulaba abantu bamwagala kyenkana ki wabula Gashumba akakasa nti ddala ba MP abaali bakkiririza mu mpuuga ate baamukyawa nnyo ensobi nno eva ku ky'okukyawa mwami mpuuga nti ku ssente zino zeyali obukadde 5 bwanyiza nnyo ababaka abaali bamwagala wakiri bagamba nti oba wakkiriza n'oli obukadde 15 wabulya wekka kitegeeza tuli munnaffe n'olw'ensonga eyo kye bavudde bamwesalako era yabadde asuubira abantu bangi nnyo ku mukolo gw'e Masaka naye obutalabikayo bw'abantu abo kimale bumazi mwami mpuuga okumulaga nti abantu baamukooye mpuuga bambi olabika tonda bakkula ababaka baayagalanga ofiisi yo ng'oli loopu bana Uganda abaganda ngoma bakubira aliwo abantu mpuuga bambi yerabira nti abantu beyi wa mu ofisi olokuwa oli lead of the opposition enduluze bakubanga bazi kubanga lwakuba yali leader of opposition omuntu yekaya galampugo mmanyi mami wange simayi bakyagalampugo oyo era nabadde masaka na gamba ati ate ye kira ku mikolo babira muita yali genzi mami wange yala nyompuga nti era ne mukulonda singa abadalo yali mukoze yali mulonzi mpuuga yerabira mpuuga the person mpuuga the MP and mpuuga the leader of the opposition. Do you think he was disappointed? Very. Era yakoze statement na gamba nti kulono wategedde mikwano je kati kiro abuganda yo mulaba Charles Peter Mayiga Ssaabasajja lwali sima namujja kubwaka tikiro lwajja okumanya ensi nti bali baagala ofisi ya katikiro si Mayiga lwajja kimanya agwajja kiga kati ffe otutiira abatalina ofisi ezo naye nga bulijjo we tuyita abantu batulaga okwagala okukyasinze vuga nti yayize bingi nnyo Archbishop Ssemwogerere tiyalabisi vika jone yazi ekifemba yo my favorite nze bishop kwensinga okwagala bamuyita jumba omukolo gwabadde ne bwewandula amalusu gatuuka ewuwe tiyalabisi kyabadde kiraga kikino yawedde ekisooka ba strategist ba mpuuga beetaaga goba ekisooka it was wrong okukola thanksgiving mukaseera kano Ssaabasajja Kabaka embeera gye yalimu teri agimanyi ekyo kyali kikyamu ekyokubiri thanksgiving nga weebazaaki ekyafembi eyo mukola mutya drive nti mpuuga ayingire ayite mulukaya
mpuga yali ingide nga musota kwemula kwemula era chemanyi mpugo loku wabantu tibazize kwe tiafunye bantu lwa ingira Masaka abamu tibate ninze bukolo ogu ekifemba yo ulira mpuga ya gamba nti ali responsible kubabaka ata no mu mukaga bava mu Buganda balonda chagulanyi ababaka 10 na mukaga bokawe bagenze ku mukoro gwe abanupu ade bameka abademukaga bona in toto baba de ababaka 14 na